News Uganda sigawagira tiwa no Mulange Mengo abaana kuva mu ssaza lya Kabaka eri Bulemesi batise wano emboga basalisamu abantu ba Kabaka dayo mutule omuteko okubeera ate bino binyuma indye basanyusiza dda abagenyi b'omukama wange divine bakulu bano batuuse kabatuwe obubaka News Uganda tiwa no Mulange Mengo walo eyo tusanga obuzibuzibu tebamanyi nnyo namba tulinagayo kungamba kintu ekyo nti omukulembole ennene erimu ab'oluzungu erimu abamanyi tusanga obuzibu okufuna ebintu bya Kabaka nzijukira ssebo Katikkiro ng'okyali mu ntebe endala etali eno nawe twasinga netwogerako twayogera kigambo ekyokutujjako ebifo by'obuwangwa nze emituba etaano ekifo ky'obuwangwa nina eki zaali ntebe za Mugula entebe za Mugula zatunyagwako nakuba enduulu nentuuka na wano seba okuloopera nti saayambwa n'okutuuka leero ekifo ky'obuwangwa ekyo kyanzigibwako ate nga siinaawo nteekateeka nno gye ndaba nekolera bakama bange obukutto ab'okuntikko okuba nti nanula ekifo ekyo nga kwala obunene obutono bw'eggombolola lyentwala bwenzigibwako entebe za Mugula kifo kyandibadde mukyobulamuzi kifo kyandali kiramu lwalulika nga mutudde nsaba munziruukirire mu kununula entebe za Mugula kubanga bwe mba nzikiriza mu buwangwa bwange bagambye oludda luli ndi musajja nsiruka mu nnono za kirulwebwerenga nkikiririzaamu naye bwe banga ndeseewo ekintu kino ekigenda kisaanawo kizibu ye munnange kikimu muganda wange Butubeena naye alina lubiri Kabaka Buganda naye lugenze lusomolwa nga lumugibwako kikiri mu ntebe kisinga okutulwa ekyokubiri kyengenda okuloopa Ssebo Katikkiro nkwatulira nti ffe ab'amagombolola tulinga abaasuulwa okuva mu gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka guno omukolo wakuba nti tugubadde gwaffe gw'abamagombolola naye singa gubadde mukolo bulala bandisomye Katikkiro abaddeko n'ab'amasaza bakoma awo ab'amagombolola teboogerwa
abaana batubuuza taata atugamba olwagombola jjajja atugamba olwagombola bonge situlwe basoma basoma mukola mulimu ki ekyo ssebo nsaba okukizuukuza mu nkiiko zammwe nga mutuki abaamagombolola bakola gavumenti ya Kabaka naye bamwogera ne mukoma mu minisita ne mutuuka ku bamasana ne mukoma awo mu Buganda basibujjudde abaana bayinja nti yala Buganda ejjudde tuzeeyo ku ntikko kitunuulidde nengamba ddala kifo abakulu mukiwulira minisita obaako ab'ebitongole babaako tumanya nga abamagombolola sebo tujja kusaba obakanda okebula alirwenga ab'amasasa tukole omukolo omugombolola ya mituba 5 na kyogo nga balaba mwana omutenda kwa tusaawe tebayinza kumanya nti oli mukola gwa Bwakabaka kubanga owessana sikikakasa nti yali ankyaliddeko mutegeka olukiiko omugombolola oba mutegeka omukolo omugombolola siki okusema okusaba Katikkiro kijjukize okusaba abantu abo kale nga bwe mbaga nti sijja kwogera ku tabaalo mumyoka wange yagenda okwoza okutabaalo watekosofumu nja kubasaba mumuwulirize era tubasanyukidde mpimpi eno ye ripooti nga bwe twasabiddwa nti tugyogereko katono kubanga mu buwandiikawo weeri ye ripooti efa ku ggombolola lya mituba 5 na Kiwogo Lugonjo nga mukama wange bwagambye nti eggombolola esinga obutono ennyo nange yaneewuunyisa okubanga gombolola tulina emiruka 3 gyokka twagezaako okusalaasalamu obutongole ne bawezaayo 9 bwe batyo kaakati agikulembera ye Joseph Mutebi nze omumyuka wenze Peter Kyeyuna yeddira ennyonyi ya Nakinsige twagala bakole ffenna twagala bakole okubagoba si kye kubavubi naye mumanyi bulungi ekiri ku nnyanja ennaku zino abavubi b'ololo eno Kigungu ne amasomero nabo tebalina kifaananyi kirungi kye batulaga eri Obwakabaka oyinza okusanga nti abaana bandyagadde naye bambi abakulembeze balabika tebakyagala kitutwalako entebe za Mugula naye ati waliwo n'ettaka eddala eriri e Kannamusanga lyali lya Bwakabaka mwalimu n'ekizimbe nga kinene nga kyamategula naye twalipootinga ekintu ekyo eno okuva mu mwaka ndowooza gwa 8 n'okutuusa kati tiwali baddamu kukigoberera mwalimu ekizimbe kinene nga kyamategula naye kati kyonna bakijja amategula bagajjako naki ettaka naffe kennyini tetumanyi we lyali livwa na we lyali likoma naye nga lyali lyaffe lya Bwakabaka naye tekigaana mirimu gya Bwakabaka nabo bwe kisobodde okukwataganya nabo okutambuza ki omulimu gw'Obwakabaka mu butuwo olwaleero tuleese oluwalo lwa $3,1,000,000 Ssaabasajja Kabaka awangaale tege bano babutuntunda ne baŋŋanti bagenda kukulemberamu bano babawenga limba naziwulidde dde ezisinga ku ezo kale mukama wange News Uganda wano kiika Luwalo mbuga Lange Mmengo Okay. Yes, amanya gange Zeus Alex omukulu w'essomero owa Buzibwera Progressive Primary School Buzibwera tuze Lange Mmengo nga tuleese Luwalo nga tuwerekedde mituba 5 ew'obusaana kukiika Mbuga era natambudde n'abaana abayimbi oluyimba olukyamudde abantu aluyimba ku Bwakabaka era omuteesiteesi eyatendeka oluyimba olwo Master Mulumba ndowooza yajja kwongerera bulungi obuyimba olwo lwaki yaluyiiya bwetu. Okay, News Uganda katufule Mr.
Mr. Mulumba. Okay. Asubade banyabo abatulaba balamusiza Edu Mulumba ze mukengesi n'omuwandiisi w'oluyimba olwo abaana babuzibira ku primary school bayimbe tuli basanyufu naffe kubanga tufunye omukisa guno kubanga tulekedde emituba 5 wabusaana netujja ne tukiika embuga abasibe n'enyabo oluyimba olwo njagala okwebaza mukulu Matovu John director wa Buswera Progressive yateekamu ssente mu mulimu guno atenze n'empandiika oluyimba era n'entendeka abaana bano. Mulya mutya nga mukiseera n'embuga ate ne musanyusaamu abantu ba Kabaka wano mu Bulange Mmengo. Amazima gali nti essanyu lyo lidutta busi, essanyu lyo libula okutta abaana ba Buswera Progressive ng'omuzo balaba essanyu libatta. Tweyanziza nnyo omukisa guno beene gwatuwadde okubanga tukiise embuga naffe nga tubadde abamu kubanga amasomero amatono ennyo mu Buganda agasoma kubeera okukiika. News Uganda tubadde abaana ba Buswera bajja wano abateesa embeera embuga wano Sega wa Giradi wano mu Bulange Mmengo. CBS yazala peosa era nebitumbuka emwanyi n'otuwa tukole Buganda ku ntiko endwadde namusawo tujanja n'enyozi tukiza. Okay. Abasajja mutereza alamula Buganda ekinte mutabani wa Mutesa era Luwangula Mutesa Gulu alamula Buganda ekinte. Okay. News Uganda Sega wa Giradi wano mu Bulange Mmengo n'abantu ba Kabaka abazze okukiika kuva ekusa zaali e Bulemeezi.